Samba tulaga nti tugezaako okusamba sijja kumenya basambi bange obuzibu bwe tusanga nti training tufuna ntonoko okusinziiranga ku bannaffe enteekateeka yaffe teyenkananga bano baffe tetukola nnaku zonna tulina ebizibuzibu bingi mu kampu naye nga abaana bo basambi kye basambi ffe bwe tuba tulozinga nga ttiimu era tuba tugoba ne tugoba nga ttiimu. Yesewa erinnya Beka Sennabulya ex-international. Tukola bulungi emabega naye guno omupiira gwe tubadde gutuzza mu kibalo kuba nti tusobola okugenda ku points 10 tubadde tukoze nnyo draws nga tetuteeba naye at least ekibiina naffe tulaba nti tulina essuubi erikolaki eriyitawo. So Bannakyaggwe obasuubiza ki ekiddako? Bannakyaggwe mbasuubiza ntugenda kwawe naye singa tuli wamu ffenna tusobola okugendera ne tuwangula omupiira ne tukomawo ne tusamba wano oluddi nga tumaze okugenda kwawe. Kubanga ekizibu kya ttiimu kibadde nti twali tetuteeba bulungi magoolo naye at least ku luno amagoolo tugetanso okulabika tugenda kugoba n'omupiira kwawe. Kyaggwe ezannyidde ddala bulungi yadde ne Kkooki naye Ekubye naye tuzze nga twedetermined okuweza obubonero 10 era kati wenjogerera tuli ku kituufu. Twebaza nnyo abawagizi abazannyi tubasaba kwongera mu maanyi n'obutakoowa kuwagira ebipiira gino twetulina okugizaamu amaanyi. Omupiira gwa leero ng'erabye twebaza
abazanyi baffe ne kooki n'abawagizi twongera okunga abanakyaggwe bonna bamusigansimbi bateeke mu tiimu eno sente. Ekyamazima abaana basamba bulungi babulamuuko motivation, so twebaza abazanyi tusongera okukubiriza abawagira emipiira gino egy'amasaza okuba n'empisa n'obugumiikiriza n'okulaba nga abaana baffe batumbula talenti. Ekisinga obukulu kooki yeebale kutendeka naye tumusaba ayongeremu obukodyo yejjemu embeera ebogolera abazanyi. Abawagizi b'Ekyaggwe n'abakooki balaze obugunjufu nti okusinziira ku defara ekintu kyonna kyabasaze babadde bakikkiririzaamu ne balateekawo mbeera ya fuddo. Naye omupiira bulijjo gutambulira ku kweteekateeka obulungi era omukisa gujjawo oyo eyeeteeseteese obulungi. Awo nno tutwala omukisa okuyozaayoza ttiimu y'Ekyaggwe kubanga lwebafunye obuwanguzi obw'olunaku olwaleero. Senga kanze mwoba